الحمد لله، الصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيد الأولين والآخرين محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، مولد زوافة نعم ينجوري وبيتيوا بيو بيوليمو بيونا إلى بيولينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سوك إلى دلات ويبازا الله سبحانه وتعالى أتوانغا زيزا نتكوما ونتي أكباكو تيتو سميساكو إليقوانغا نعم. تسبى الله سبحانه وتعالى أتسبى زي سوكولي شينتو ايشو إلا أتسبى زي سوكولي لانغا تجيو إبي بينيني بيايا غالا اللهم abafunye obuzibu mu banga lino tumaze nga tetuli kumpewa. Yes, sir, doctor. Tubasaasidde. Bwe kubanga kubajja kufiirwa, tusaba Allah subhanahu wa ta'ala ababa bagenzeeko, Allah abasaasire. Allahumma. Bwe kubanga bubajja buzibu bwa ngeri endala zonna, tusaba Allah abeere nga abubajjirawo. Abafunye amasanyu nabo tubasabira Allah agabakuumire, tubeere nga ffenna tutambula bulungi. Ffe ng'ekitongole kya Islamic University in Uganda ngamba nti mu bbanga lino lye tumaze nga tetuli wano, twafiiriddwayo omu ku mikwano gyaffe. Yes, yali mukozi womunaffe ate nga abadde musomesa mukulu ngambe mu ggwanga, Professor Yasin Olum. Yes. Allah subhanahu wa ta'ala yamujulude namutwala gyali. Tusaba Allah subhanahu wa ta'ala amulamuze kisa ebyamuyitirako ng'omwana Adamu abimusonyiwe. Professor Yasin Olum ababadde nga bagoberera IUIU myaka gy'ekyenda y'omu ku baatandikawo faculty ya Management Studies. Era yava wano n'agenda e Bulaaya n'asoma n'afuna masters n'akomawo n'akolerako wano. Bwe yagira n'avaawo n'agenda e Makerere gy'amaze akabanga era gye yafunira n'obwa professor PhD n'owa profesa, n'abeera nga abadde akola mulimu gwa kusomesa. Ye Allah subhanahu wa ta'ala n'amuleetera obulwadde obumumazeeko ndowooza ebbanga nga lya mwaka gumu nga bumutaddeko wansi mpola mpola. Tumusabira Allah amusaasire
ebyo byamuyitako. Fenna ng'abantu tulina ebingi nnyo ebitusobako byetusaba Allah atusaasire fenna. Niyo ate abo ababa bamaze okugenda baba beetaaga nnyo edduwa zaffe kubanga ebyabwe byo biba bikomye. At least aba abakyali abalamu baba bakyalinayo ka chance akokola tauba. Naye ate oli ye bw'aba agenze aba agendedde ddala. Kale ng'ekitongole twafiiriddwa munnaffe mukulu nnyo ng'eggwanga era twafiiriddwa omusajja omuyivu abadde nti buli wonna w'abeera ekiva kwogerera busiraamu abadde akwogerera ng'era abulaga. Batono nnyo betulina mu ggwanga abafaananganako bwe batyo. Ebibuuzo bye by'obuuzizza byonna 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 simanyi lwaki wabiterekedde nze. Ababibuuzizza simanyi lwaki baasazeewo babibuuze nze. Ekyo ekigenda ekiri ku midiya buli omu kyakomentingako kino kiri kino kiri kirungi nti ogambye nti ensonga ziri mu kkooti. Ensonga ezibeera mu kkooti tebatukkiriza nnyo kubikola ki kubyogerera na kubyogerako nnyo lwa nsonga kizibu ziri mu maaso ga mulamuzi agenda okuwa ensala ye. Atufe wetudde eno ebbali ne tutandika kubikubaganyako birowoozo oba oli awo tuyinza okwonoona entambula yaki ya kkooti. Naye ffe nga bannasharia ab'amateeka agasayidi eno eyaffe kiyinza obutatugaana nnyo kwogerako wadde era situ tetujja kubikola ki kubyasayasa nnyo kino na kiri tekijja kutugaana kubeera nga tuwaayo kyetusuubira nti kiba kituufu. Naye gwe ogambye nti mwana yajja naki na maama simanye oba ddala kyobadde otegeeza nga kyekyo mu Luganda tuyina gwe tuyita mujja na nnyina. Mujja na nnyina kitegeeza ono nga ye maama we eyamuzaala naye nga yamuzaala tannaba kufumbirwa mu maka ki ago mwana we. Awo hukumu yaawo weeri. Niyo ga nti yajja naye tuyinza obutategeera yamuzaala oba wa muganda we yamuzaala oba kiki kati awo eyabuuzizza oba eyabuuza aba ayina okutukola ki okutunnyonnyola. Ayinza okuba nga yajja naye nga mwana wa ssengaawe. Ayinza okuba nga yajja naye nga mwana wa mwannyina. Naye olw'okuba nti ye yali akola ki ye yali amulabirira bwe yatuuka okufumbirwa najja naye n'avaayo najja eno. Kati ebyo byonna si bye bye twagalako. Twagala mujja na nnyina. Right? Yes, sir, doctor. Maama we
yamuzaala. Bw'amala omuzaala gye yamuzaala, n'alyoka afumbirwa mu maka amalala. Kati gano amaka eno gye yafumbirwa, bba n'atandika okukemwa. Okukemwa okimanyi? Okugezesebwa. N'atandika okukola ki? Okugezesebwa. N'abaako embaliga ze yakola ki? Ze yakola. Bw'obusiraamu obukitunuulira butya? Omwana bw'aba mujja na nnyina, maama we azze naye n'afumbirwa mu maka mwafumbiddwa, aba afuuse mwana. Aba afuuse ki? Mwana. Akuzira era azira abo gy'ogenze abamu. N'olwekyo omusajja ate talinaawo kyansi yonna egamba nti ate ki ka yeekyuse, yeekyusize muli ng'embazzi addeko eno. Actually mu Luwarabu bamuyita rabiba. Rabiba. Yes. Bakyekye. Anti y'oyo. Mujja na nnyina ye rabiba. Okay. Na. Kati bw'ajja n'afumbirwa, katugambe abadde wa Amiri. Yes. Ne babeera naye ebbanga lye bamaze naye. Ne bazaala omwana waabwe. Kati ne bajja ne bafunamu obutakola ki? Obutakwatagana. Okay. Ne baawukana. Right? Yes, sir. Baawukanye. Officially. Omwana n'asigala ne maama we. Nga maama we yamukola ki? Yamulabirira. Kati maama we atuusa kabali. Abadde akola ki? Atambula. N'amulaba. Nagamba lwaki tetufumbiriganwa? Sirabawo nange ensonga ekola ki? Etugaana kufumbiriganwa. Ne bakola ki? Ne basiimagana. Kati eri wa Amiri gye yava, yavaayo n'omwana gwe yazaalayo. Omwana ono omukyala bw'atuusizza okufumbirwa, bajja bonna ewa kabali. Kabali aba afuuse taata wa mwana oli. Ebbanga lye bamala nga balabaganyeeko. Bakoze ki? Balabaganyeeko n'omukyala oyo. Kati nze wange authority envuddeko. Nedda. Gusigala gwe taata w'omwana. Taata w'omwana oli. Naye ono ekimufuula naye afuuse mwana waka kwe kubeera nti kabali afunye maama we. Afunye ani? Maama we. Kati ekyo kimufuula mwana ne mu nju ya kabali. N'olwekyo kabali ate talina bw'ayinza kubeera nti awasa omwana oyo. Abamuzira. Kintu ekyo twakyogerako emabegako eyo. Waliwo omwami omu mu mbaale muno. Obangambemu obugiso. Kubanga siwa muki? Siwa mu mbaale. Ni wa mbugiso. Tutwale Bugiso region yonna. Twali masjid. Nze Sekaluti.
Of course, n'abalala. Yes, sir, doctor. Twali tusomeseza. Uzanze nali nsomeseza ku kintu ekyo. Na nsomesa kuba ki? Kuba jana nnyina ku baana. Omwami oyo n'avaayo. Najja n'atubuuza ekibuuzo. Yes, sir. Nga abafaanaganako bwe batyo ate ye mu butamanya yes, yabafuula dda bakyala be neekuzaala abaana ne bakola ki ne babazaala najja n'atwebuuzaako one musiraamu bw'omulamula butya ekyokubiri akola atya kuba bali bafukajja bakyala be n'okuzaala bazadde nooza by that time ate nga balina n'abazzukulu atubuuza akola atya nkukakasa nti nze ne Sekalutu twatakula emitwe era twamugamba sooka otuweemu akabanga twamuddira ki luvannyuma ebyo si byenjagala nsomese naye nga njagaja kugira nti ekibuuzo gye twakiddiramu eyo tugamba omwami takkirizibwa kubeera ng'awasa mwana azze ne maama we nga maama we yamuzaala kubanga aba afuuse rabiba gwagenda okulera okubeera nti ate ye mukuza we tuli fenna kati bw'abanga tamukkirizibwa ate azze n'akikola kati ng'ono gwebuuzaako amanye Uganda bintu byamu byewuunyisa abantu bamala bikola ne balyoka bajja babuuze so si kubeera nti babuuza nga tebinnabakola ki basooka ne babikola bali mu ndowooza olugisu kusooka kutwala muwala n'okomawo ne weripootinga nti omuwala nze mukola ki nze mulina oyira abannayuganda abasinga obungi ebintu ng'ebyo bimala kukola ki bamala bigwamu ne balyoka bagamba nti ate kino naye nga tuteekwa buteekwa kubeera nga tweyigiriza ebikwatagana n'eddiini yaffe naddala ebintu ebyo ebirimu ebiyinza okutwonoonera eddiini yaffe nga bwegita nze ndi ttiimu busiraamu obusiraamu kyebugamba ye ttiimu eyo gye nnimu oyo mwetuba tumumaze kozi oli owokubiri abadde atya yafumbirwa n'abeera n'omwami we emyaka ebiri mashaallah bali mu mukwano gwabwe myaka emeka ebiri simanyi lwaki oba ddala omukwano gubeerawo ne guggwawo mu myaka egyebiri sabe waliwo ababaamu nnaku ssatu n'emyezi esatu abo bannaku zino nze mbayita bakuuzi naye omuntu eyava eka ng'azze kufumbirwa bazadde be nga baamukuza bulungi era nga naye avuddeyo ng'amanyi nti ŋŋenze kufumbirwa mu bufumbo bw'eŋŋenzeemu bwankalakkalira si bwakubeera nti olunaagiramu bwe nti nti kanneesikemu ŋŋende era ke kali gwe kwoyogeddeko akyawulira nti ate akyamwagala
Miaka ebiri jiba mitono nnyo bannange. Jiba mitono nnyo. Ogamba nti ate abantu baawukaniddemu. Ddala bwe babeera nga baafumbiriganwa, nga baagalana, era nga bamanyi kiki ekyokkola. Osamu bwe yina akabanga abagalana ke balina okwawukaniramu. Nkugambye? Yes, sir. Obusiraamu tugenda okugatta omukyala n'omwami. Era tubagamba nti kino si kya kaseera. Wabula mugenda kuwangaala mwenna. Bulamu bwa. Yes. Okujjako nga waliwo ekizeewo ekyetaagisa okubeera nga baawukana. Abantu bangi nnyo balowooza nti obusiraamu olw'okuba bukkiriza omwami okuwasa omukyala omulala nti bukola ki? Tebuyina mateeka gali awo mu makkati gabafuga. Naye bw'oba ng'omaze okusoma ku mateeka g'obusiraamu agakwatagana n'obufumbo, teriiyo community endala yonna egalina. Teriiyo community yonna mu nsi yonna eyina mateeka gafuga muntu mufumbo nga ag'obusiraamu. Kati ono azze n'afumbirwa, tugende ku ebyo byayogedde. Afumbiddwa myaka ebiri oba esatu. Baawukanye ne bba. Jjukira nti mu kwawukana awo wennyini waliwo amateeka agaliwo. Waliwo procedure. Weeri. Okay. Eteeka okukwatibwa. Waliwo kwe gamba ono okumuta. Ekigo kyabadde oyise okutangana. Ate nga nti bwe baba beetisse bombi ate kati ani abuuza. Naye ate ne Juma ajja kukikubuuza ekyo. Naye batanganye. Yes, sir. Mu myaka ebiri oba emeka oba esatu. Omukyala ono edda ezisooka azitudde ezo esatu, ena, etaano, mukaaga, ameka, talaba ya mwami bw'amukola ki? Bw'amuddiramu. Yes, sir. Eyo ne kikakata nti omwami yankyawa. Yanvaamu. Kati afunye omulala. Yes. Amukola ki? Amuwasa. Kimanye nti ne wano ebbanga lino erisooka bwe liba nga lisoose okuggwaako, ng'ono omwami tannaba kuddira mukyala we, naye bw'asalawo okumuddira akaseera ako nga oli tannaba kufuna mulala gw'afumbirwa, ono omwami aba akyakkirizibwa okubeera nti yaweebwa priority okuddira mukyala we, wadde ng'amuddira ng'ate baddamu bupya eby'okuwoowa. Okiraba? Yes. Baddamu buki? Bupya. Ne beewoowa ne balyoka bagenda. Naye kati oyo omukyala eyo ye yatuggyeeyo. Yagenze atudde talaba mwami bw'amukola ki? Bw'amugoberera. N'afuna omwami omulala. Omwami oyo naye n'amukola ki? Amuwasizza. Bawangadde bonna ebbanga myaka ebiri esatu. Right? Yes, sir. Kati ate ono eyasooka akola ki? Wafunire akadda engulu baamuntwalako. Basinkanye ne mukyala we gye basinkanye. Eguniggwe lwaki tokomawo ewange? Ono hajati naye mu ngeri nandikomye nange mpulira nti njagala nkomewo naye munnange bantwala. Okiraba? Yes. Bamutwala. Tyagira naawe wandikomyewo.
Kati awo kalandira kati andiko okukola ki okulanda. Mchalo no adayeka umami wangi umami wangi ate mpulira mwagala. Oli yasoka. Yes. Pulira nchakola ki? Chamwagala. Eza bugobi era wo chance nyinza okukola ki okuddayo. Niye nga atono era tamwatulirangako nti mwami gwe nze situkyayagalana. Omwami tayatuliranga mukyala nti mukyala gwe nange sikola ki mpulira sikyakwagala wabula basigadde bakyali bafumbo. Kati oli musajja wattu olw'okuba ono baafumbiriganwa dda noono tayinayo chansi n'emu. Taina yu chansi nekola chi? Nemu. Ekirizi emukiriza. Okubera nga akomya wo mushara wono. Ebanga ya malango ono mushara. Asha ya gala mwami uwe gwari na ye. Ok. Nga bacha akola chi? Bacha ya. Bacha ya gala na bacha alimbufu mbo wawe. Ere ono mcha umami ya soka. Takirizi wayo. Takirizi wakusukuma yu kagambo kona. Ebigambo bye byonna aseeka kubikola ki? Kubyesigaliza. Naam. Okutuusa. Ompuliriza wano bulungi? Mpulira dokita. Okutuusa. Ng'ono omwami owookubiri. Atadde mu naye asazeewo omukyala amugobye. Oba amutadde. Okay. Titwawukane. Sobola. Nebawukana mu processes ziri zetwa zetwogerako baze zetwayogerako emabegeri olwaleero tetuzize. Zetuyitemu nga tu omwami ayasooka obaana owookubiri bwakuta iddese bwabakutadde mulundi ogwo ogusooka akkirizibwa okuddira. N'akuddira bwakuddira era akyasobola okubeera ng'akuta era akyakkirizibwa okukola ki okuddira okuggyako ogwokusatu. Bwaddamu ate n'akuta ogwawo oba tokyasobola ate kumuddira. Kati ono omwami eyasooka alina okulinda omwami oli owookubiri akyawe mukyala we baawukane. Right? Yeah. Munjawukana entuufu n'omukyala oli kati ate ono alyoka ateekeyo application ye. Ati wakati kweji? Ati kia application ye. Aho mchala na alioka akula chini. Nemi na biogambie. Oba biyagamba. Chasolo kuteka we mbeda yona. Eba uka nyanono. Teriyo. Dr. Lava. Olu kusoro kwa uka na usambwa wa mwami yeka. Neda. Ati nze mchara. Nkukoye. Uyo kuboli. Iye. Atao, ako kenyini kengamba. Oyo takirizi wa kuteka ya application iyo na. Takirizi wa kuteka yo chigambo cho na. Ebanga liyo malango shali no muami ono. Ngeri embera tenabao. Era chinsungo la chagambi. Chinzikirizi wa kuteka we embera. Chintu okuchiteka wo. Chikereza chichibade tichiri uo. Ye na asala uo. Ata andiko kwe changa changa. Mwamu cha mwagati neda. Sucha mwagala. Ati kwe ebyo kwe changa changa. Oludia yeye ka. Olio mwami ya mwaga amba kwa dati. Sagalo utambule. Ove makagangi. Ngate siku kiliza. Kati yebo wadia yeye ka. Aha, kazi kano kiba ngamba. Kati kikemba nkole raddala. Omwami, baba akoma usawa kumi na bili. Eza waka ngomchala, abadde amusanga waka. Labo mchala, bwata andiko ga, na ata andiko kufuruma. Omwami agenda okuyingira ngomchala taliyo. Zeze mbela zibateka u. Zoba doga mati. Nziki zibo kuteka uwe mbela. Kati omukyala yatandika okwekyanga kyanga okukola ono omwami byatayagala
ono mwami asobole mugamba chinkuwa twawukanye oba omukyala atuko mugamba naye nze mpulira si kyakwagala ninga ekimubujeesejja ebyo kigambo kyoli katoli ye ainache wala natate talina kuteekayo kigambo kye okutuusiza ddala nga mukwa buli omu yeeyagalidde mu bana ababiri ne basobola okwawukana enjawukana ey'obusiraamu gye bagamba talaku bayi ebaawula kati bwe batuuka awo ne baawukana ono naayoka akkirizibwa ateekeyo ekigambo kye bwe busiraamu bwe butyo bwe butukola ki obutusobesa kubanga olinga afudde wa akyali eri aba mukyala wa muntu mulala gwate tokkirizibwa kubeera nti weeyingizaawo oba ononera embeera zaabwe wallahu alam tuyanze dokita sawa yange ekyagikwatiriddemuko katono wano ekitabo okikuba simanyi we yakikuba nawe imaamu waaba agube ekitabo tumugoberere oba tumugobe tomanyi bwe bakuba kitabo simanyi obadde olowooza kukijjayo kikuba mpi iye ate akuba ekitabo ekirimu amagezi kati mugoberere oyo amiri mungu akusaasire obutandikire ku ekyo ene olwakuba nti gwe ogambye nti essaawa yo gikuttemu naye nze kankakase nti otutta essaawa z'abanaakuba masimu eddakiika z'abakubi b'amasimu z'oyagala okukola ki okutwala naye omwami omukubi w'ekitabo kagamba lulimi lwe baakozesa okulungiya mu bigambo ebyo wabula kiba kitegeeza imaamu omulaguzi aba alagula tukkirizibwa okubeera nga tumugoberera nedda kasi tetumala okumumanya nti mulaguzi ne tufuna n'obujulizi obukola ki obumala tumugjako bujjaku bwa imaamu ne tubeera nga tukola ki tuteekawo omulala kubanga ono bw'abanga alagula abaamu olushiriku oba abeera mushiriku kayate tetuyinza kugoberera mushiriku wallahu alam sijja kukigaziya kusingako awo imaamu omulaguzi mumugobe ekya mukulu Sseduge ekya kukuba kitabo si kyekikye ok mwami dingamu yabaddeko bigambo ebyakale bule mukulu Sseduge kino tukwebaza kubanga obeerayo nnyo n'otuwuliriza saba Allah akugase n'ebyo by'owulira era osobole okubeera nga obirwanirira kya Sseduge si kyekyomukubi w'ekitabo kyekyo Sseduge yabadde ku nsonga ey'omukyala mbadde ndowooza nti kyekyani mbadde nsuubidde nti kyekya Saalongo naye katukiddemu omukyala bw'abanga ye mukubi w'ekitabo nga imaamu ye takuba kike kitabo abeera imaamu talina kiki nsonga emutujjisaako kubanga oli omukyala tetatukwatako bizibu bye ne bba ola niwe nokugamba nti kusaaza kasi tetukakasa nti omwami takola ki ye taali mu byakukuba kitabo
tusaala naye. Naye ate kyengiramu ekirala kwe kubeera nti ayinza okubeera nti omwami si ye mukubi w'ekitabo, mukyala ye omukubi w'ekitabo ye nga ate abikola na buwagizi bwa mwami. Oza kyo kiba kirala ku kiri. Omwami akimanyi ti mukyala we mukubi waki amuwagira mu byakola. Bwe tuba tumuggyako ku bwa imaamu, tumuggyako na kugamba kino kiki olw'okuba munnoowo akola kino. Si kuba nti ye yennyini yatakkirizibwa kutusaaza kubanga ye talina muki, talina musango. Naye tugirana kale nga akantu kano tekalabika bulungi nnyo omwami okubeera nti mukyala wo akuba ekitabo ate kati wuuyo naawe omuwagira bw'atuuka oba ayinayo obwetaavu bwe buki gw'omukola ki omudduukirira. Kati ebyo bye biyinza okugamba nti aa tufune imaamu omulala naye nga tetumuggyako nti olw'okuba mukyala we kukuba kitabo, kwegamba olw'omukyala okubeera ng'akuba ye omukyala yekka. Wano kyeŋŋamba nti bw'aba ayina engeri gy'amuwagiramu n'agenda ng'akola ki amuwagira amuwagira nti kino bwe kiti oluusi n'abo baakubako ekitabo. Naye omukyala si buliangayo mukyala mukubi wa kitabo n'engeri gye twakituumye nti mulaguzi kyekiyinza okukola ki okusawundinga obulungi. Omukyala mulaguzi ayinza okubeera ng'ate byonna ebyokulagula abiragulira mu ki mu nnyumba wano wetusula biki awo wali obuzibu. Waliwo ki obuzibu nga komiti y'omuzikiti esaana n'ebeera nga awo emujjawo n'emuwa ekifo ekirala. Wallahu aalam. Ibura Magombe oyo emyaka bawangadde naye n'atandika okukola ki okubaliga. Tuteekwa okufunawo obukakafu. Musiraamu nga bwe bwateekawo kiri nti obeera n'abajulizi bana abaalabye ekikolwa bwali buyina kye bugenderera. Naye gwe kasitolaba nti atandise okubaliga ng'obujulizi obulina obujulizi obukola ki obulina obulaga nti omuntu ono abaliga. Omutwala ne mwawukana mu ngeri ekola ki ey'amateeka. Ne mwawukana naye mu ngeri ey'amateeka ne musigaza omukwano gwammwe nti taata w'abaana maama w'abaana. Amanye ogwo gwo teguvaawo. Maama w'abaana taata w'abaana tiwali wagenda kukiggyawo. Kati ako temukakutulya temukakutula kugamba nti n'ebyana byo byonna genda nabyo nabino ebisiru lwakuba naawe oli musiru. Nedda abaana balala nekino ekyammwe nakyo ki nakyo kirala. Ebigambo bya Kalebule okusalirira ebigambo Kalebule oyo mama simutegedde kyabadde agamba oba mukyala nti yabadde asala ebigambo kubanga abigize kuki ku nsonga ziri ezibadde mu ddiiro. Bw'abanga wakakasibwa kyenagambye nti ebintu ebiri mu kkooti tetwagala nnyo tubikoleki ate tubyogere nnyo kuba ye oli omulamuzi amanyi byagenda okusaba kino kiri kino kiri and so on. Right? Yes. Niwe kuba nti kulebula bulebuzi kya ono omusajja ayagala n'abaana bange ate biki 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 kwegamba bwe tuba tukakasizza naye kubikakasa ate nabyo bizibu
Tumicho enkakasa yabyo na yosichi si nyangu. Niye bwetuma yochi kakasa anti ona alebula bulebuzi. Hey, mama aina makubo maji nyo gaitamu okusobola okutereza embeera ezifaanaganako bwezityo. Njagala tujjukire nti topiki ebanga ngazimu nnyo. Imamu mu busiraamu. Imamu mu busiraamu. Kyengeza omukulembeze obusiraamu. Waliwo amateeka, waliwo obuyinza obumuweebwa. Okukola kye bayita taaziiru. Kubonereza muntu kuba nti akoze kyatabadde tateekwa kukola ki? Kukola. Kati eyo taaziiru ya imaamu. Etandikira ddala eno wansi yayinza okusalawo nti bakukube mu kibooko kkumi. Bwe ziba nga ze zinaakola ki? Ze zinaakutereeza. Ayinza okusalawo nti oyo bamugobe ku kyalo sikyamwagalako. Ayinza okusalawo nti n'omusajja ono bagende bamutwale bamusibe. Ayinza okusalawo nti oyo bamutta aveewo. Byonna byonna birina naye nga era nabyo bigendera mu stages ez'ebintu ebiba bikolebwa. Eyo topiki kubwayo yeetaaga kusomesa n'egaziyizibwa. Naye mu kuddamu awo ekibuuzo ekyo nsobola okukiddamu bwenki. Wallahu alam. Njagala Rolex mpaayemu naawe mpaayemu. Tuli energy tukulete de gaso mulunji osika chipusi chapati mberenge oboli wa hotel sanga ichengera opposite kulukadde ku Masaka Road esimu 0753 9 5 9 4 oba 0 5 6 3 13 5 4. Tuli energy is your answer. Love is love to me.